Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Twakomye ku bibuuzo ku kibuuzo ekyokusatu. Sheikh ayagala kuwa bibuuzo bya idhharu because twagisomye. Kati wano ekibuuzo ekyokuna akubuuza nti akhi haka ilman hazahu ghayru khasirin كيف تسمى الحروف في أوائل هذا البيت؟ كاستمنت كانوا خاكولembeza ennyukuta ezikavaamu tuziyita tutya kyakubuuza. kaifa tusamma alhuruf fi awaili hadha albayt, ennyukuta eziza mu kano tuziyita tutya. Nagamba nti min aina takhruju hurufu al-idhhari, ennyukuta za idhharu zivaawa kyakubuuza. Hati mithalan ala ma yali, wa example wekyokulabirako kwebyo byakoze eki byakuwadde wammanga ku bino. Ayagala mweki ebyokulabirako mu Qur'ani kitegedde. So akugambye nti wekyokulabirako nga kya nuni sakina, nga kya nuni ya sukuni, ba'daha oluvannyuma lwayo haruful ghaini, ne wajja ennyukuta eya ghaini. Genda mu Qur'ani ojemu aya nga erina ekyokulabirako nga kya nun sakina maaso ne wajja ghaini, then ekyokubiri nun sakina, then maaso gayo ne wajja kha'u, then tanwini maaso gayo ne wajja hamza. Watanwini mu maaso gayo nga wazze ain. Okitegedde? Akasembayo agamba nti umumwe ekya nuni ya sukuni nga maaso gayo wazze ha'u, then tanwini nga maaso gayo wazze ki ha'u. So insha Allah ta'ala okusinziza kyetwasomye obuntu buno osobola bukola insha Allah. Gina mu Qur'an wewe omulimu. Okitegedde? So insha Allah ta'ala tugenda kutunuulira omuteeko ogwokubiri ogwa ennambula ya nuni ya sukuni ne tanwini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.